Abaana balwadde, adduka na musaayi. Abaana. Nemugamba sirinaawo sente. Babadde babiri nga baddukana, naye ng'omu addukana omusaayi, addukana bulaaka, nga simanyi kimuluma. Nemugamba bw'oba gwe olinawo ku sente nyamba, singa omanyi obuzibu bwempitamu. Abaana ne balwala nga naawe ekyokulya tokiyina, ne bakabirira nga naawe oluusi oli mulwadde. Sorry, tokaaba. Togambe bannayiba sirina kyakulya. Wooli bakusuza ne baneiba, ate nobatandikirawo. Sorry, sorry. Yali mweru, yali musajja Munyarwanda, yali apangisa. Nga newapangisa omanyiwo? Tantwalangako wakaawe. Kati omwasisinkananga wa? Kibuye. Agendanga mu ziruumu mu loogi. Ali ntunda buugi ekibuye, nga ndi sigamba nti nga ntundira mu kifo kimu, nga ntambuza butambuze mu fulasika. Oh. Naŋŋamba, omanyi lwaki nadduka gy'oli? Ko nze simanyi, olina ebisiraani. Nekyogera, yayogera ebigambo bingi. Truth Media, go subscribe, follow. Nawe osinzira okulaba vidiyo eno, si birungi, bintu birimu ennaku mpola mpola. Mukyalo ono mbadde mpita ku climax, era we tutudde essaawa zino olunaku, a day before this interview, waliwo ababeera awo ne baŋŋamba nti omukyalo ono yeetaaga buyambi, anoonya mulimu, atubidde n'abaana basatu, yazaala abaana basatu omulundi gumu. Yazaala triplets, kyoyinza okugamba triplets, abaana basatu omulundi gumu. Anoonyeza taata waabwe. Taata waabwe tomulaba? Yabatuma amannya? Tabalabangako. Okay, kati so tugenda agenda kuba tunnyonnyola, naye nga kyasinga okunoonya kati mulimu, mulimu talina. Abaana bali mu myezi 3, babulako ennaku 5 okuweza emyezi 4. Okuweza emyezi 4. Abaana abato nnyo, taata waabwe tamulabangako. Bakoma ndowooza mu kwegatta, toddangamu balaba. Olunaku lwe nasemba okwogera naye, olunaku lwe namukubira ne mugamba nti nzadde abaana basatu, naye nga yali yadduka dda, kale nga mukubidde omutegeeza. Naye ku olwo lwe namala omutegeeza, essimu lwe yavaako. Naye nga yakitegerako nti wali lubuto? N'olubuto byonna yabimanyanga, naye nga Yajja n'akulabako ng'oli lubuto? Ne ku lubuto teyandabako, naye nga nze namulabanga, naye nga ne bwakulaba ng'akwewala. Kale kati onoonya taata waba, onoonya ebintu bibiri: taata w'abaana bo, onoonya n'omulimu. Kale so tuli ku The Truth Media, go subscribe, follow. It's not the usual interviews zentera okukola, but I got concerned ne ŋŋamba weeva ali eyo ng'amanyi engeri gy'agenda okunyonyolamu omusajja, amugamba ajja alaba abaana be, abatuuma amannya. Ekyo kimu. Alinayo ku kalimu ng'ono asobola okukola, ekyo nakyo kyakubiri, akyetaagira ddala, kasente tewali. Okay, tugenda kutandikira ndowooza wano wennyini, ogenda kutubuulira amannya go. Ndowooza tutandikirawo, tubuulire ensonga zijja zitya, musisinkana wa, wali okola biki, wavaawa, wali ludda wa gye watuukira okuba nga taata azaala abaana tabalabangako n'adduka. Amannya go? Amannya gange bampita Birungi Jane. Birungi Jane, obeerawa? Mbeera Makindye. Obeera muno mu Makindye? Yes, sir. Side ki? Kati mbeera mu Kizungu, nali mbeera eri Makindye wansi Kalenda. Landlord nangoba mu nnyumba n'agisiba. Kati waliwo omukyala eyannyamba eyo eyo wansi mu kirombe, n'asooka n'ambeererawoko. Waliwo abaami abajja, omu n'akwata live n'ansonderayo ssente ne nkomawo mu nnyumba. Naye era ennyumba nga si mbulwa ekyokulya, mbeeramu nzekka n'abaana, nga nze nina okugenda okunoonya ekyokulya, nze nina okulabirira abaana, buli kimu. Kati era essente ze bampa, jjukira baali bammanja emikadde. Nabeerawo ebbanga ttono. Waliwo omukyala eyansanga ku kyaki n'abaana bange. Nanga ngenda kuwaayo akaseera ojje obeereko ewange, naye olina okweyigira ekyokukola ki? Kyokulya. Ekyokulya. Era kati gye mbeera essaawa zino ye mu Kizungu, naakamalayo wiiki emu. Wiiki emu. Ebintu bijja bitya? Omwami ono mwasisinkana mutya? Ebintu ebyajjira, nali ntunda buugi e Kibuye, nga ndi sigamba nti nga ntundira mu kifo kimu, nga ntambuza butambuze mu fulasika. Oh. Omwami we namufumbira. Ng'obufumbira wa? Nali mbufumbira waka. Ewaka ng'obeera Ebiseera wa? ebyo nali mbeera wano Kibuye wennyini. Kati nga ninawo nnyumba ya 130,000 nga mwe mbeera. Kaakati ne ngobako ku by'okugenda ebweru, ne ŋŋenda ebweru. Ne bintambulira bulungi. Ebweru? Ebweru wagenda tonasisinkana n'omusajja? Nga namusisinkana dda. Sooka oleke. Oba wamusisinkana dda, ŋŋamba Nga ggwe. mulabyeko nga tetweyagala, naye ng'abadde kasitoma. Nga bw'onoogamba ojja n'onywako obuugi n'ogenda. Bwetyo nga bwe mmulaba. Obuugi wabutundira bbanga ki? Obuugi nabutundira ekiseera kyali kiwanvu, kyali kiwanvu. Giringa myaka 3. Bwe namala ne ŋŋenda ebweru, ne nkomawo ne nkola ekibanda ky'amanda. Bwe nakola ekibanda ky'amanda kyonna baakyetikka omulundi gumu, zonna ssente ne bazitwala nga mmaze okusitookinga emmaali. Sooka olindeko, wagenda ebweru, kati sina kyesekeredde. Ogenda okugenda ebweru nga mweyagala n'ono omusajja? Nali tweyagaddeko kko, naye nga twerekedde awo, buli omu akyaye munne, buli omu ng'ali bibye. Kati ne ŋŋenda ebweru. Ne nkomawo era nga buli omu akyaye munne. Ng'olwo omanyi gy'abeera? Yali apangisa. Nga ne wapangisa omanyiiwo? Tantwalangako wakaawe. Kati omwasisinkananga wa? Kibuye. Ŋŋamba bwe mwatuuka okweyagala mwasisinkananga wa? Agendanga mu ziruumu, mu loogi. Tetunatuuka nga kufunisiza lubuto. Awo Anti tetunnaba kutuukawo awo. Ne nkola ekibanda kyange eky'amanda ne bakibba. Mu bulamu ne nsigaza akakadde kamu. Ne ŋŋamba akakadde kano kati kankeeyambise nzireyo ngobe eby'ebweru. Nziremu nkole njiye ssente endala kuba kati bizinensi bagikoze ki? Egudde. Bagibbye. Ne nziramu ne ŋŋenda, naye ebweru tebyaŋŋendera bulungi olunaku olwasooka paka lwe nakola ki? Paka lwe nakomawo, kuba saakomawo yadde n'ebibiri. Ebweru wagenda mu kiyumba? Ogwasooka wagenda byakola bulungi? Byasooka nagenda Saudi. Ne nkomawo ne nkola ekibanda ky'amanda. Ogwokubiri nagenda Dubai. Dubai teyantambulira bulungi. Saakomawo, saasindikako ku ssente Uganda. Nakolanga. Olina abazadde? Nina abazadde naye tebabeera wamu. Ekyobutabeera wamu kiri okay. Ngamba olina abazadde? Gye bali. Bombi? Bombi gye Lwaki bali. tobeerako n'abazadde bo? Maama wange gy'ali, naye nze nga nze omuntu mbadde saagala mukaluubiriza kuba naye talina ssente, kuba mbalaabalamu nti yandabirira ate nimuweemu n'omugugu ogw'abaana. Ate taata wo? Ne taata wange gy'ali, naye taata wange ye sibeerangako naye bukyanga nkula, nkuze na maama wange. Olina emyaka emeka? Nina emyaka 30. Okay. Kati e Dubai byatambula batya? E Dubai tebyatambula bulungi. Kuba nasooka ne nkola mu kiyumba ekyasooka, ne nkolayo ssente woofiisi n'ezitwala, ne ŋŋenda mu kyokubiri woofiisi n'ezitwala. Bwe ntyo natambulanga woofiisi etwala amasimu egatutte buli kimu. Kati ne ntuuka ne mbikoowa ne ntoloka. Mu kutoloka era nayo tebyantambulira bulungi, kati nga mu kutoloka njagala afazaali nzire ewaka naye nga sirina yadde ebinjogerako. Okudda ewaka nafuna chance ne nkomawo ewaka. Naye era n'ewaka tebyantambulira bulungi, nalowooza nti bwe nnaakomawo ewaka afazaali nja kutereera. Kati okomawo otya ewaka e Uganda? Bankwata ne bansiba okumala emyezi 2. Basooka ne bansibira Albasha, ne banzigyawo ne bantwala Awiru. Awo Awiru, Albasha namalayo omwezi, n'Awiru ne mmalayo omwezi. Ne banteeka ku nnyonyi ne bankomyawo ewaka. Mu kiyumba gundi wakolangayo ebbanga ki? Balyoke baku Waliwo we nakolanga emyezi 2, naye ng'ate obeera ku bunkenke, teweebaka, kuba nafunyeyo n'enkovu. Olaba? Nafunirangayo enkovu nga nnyingi, naye ng'okola ogamba enkovu nzifuna, naye ate ne ssente sizikola ki? Ssente bwe nzifuna baziwa babboosi bange eri mu woofiisi gye nali nvudde. Kati ekyo nakyo nga kinnuma, ogumira obulumi buno naye ate tofunamu ssente. Twali abaana bangi, siri omu, twali bangi. Ffenna tetwafuna ssente, era abamu bakyaliyo bakyakaaba baagala kudda. Tebakomangawo. Naye nze nafuna chance ne bankwata ne bansiba. Bamala ne banteeka e Uganda. So oveeyo bakusibye bakudipotinze okomyewo watuukirawa? Natuukira wa muganda wange. Bwe natuukira ewa muganda wange naye nga nalekawo ebintu byange e Uganda bye nali nnina mu nnyumba bye nkozesa. Nina gye nali nabisaasaanya nga nabitegekera abantu nga banterekeddeko. Eh, wabiteresa? Yeah. Kati ate nga sirina ssente zipangisa. Kati omwami oyo gwe nkugambye taata w'abaana bange we yasinziira tuddiŋŋane kuba namugamba sirina na nnyumba wakubeera. Olwo muddamu kusisinkana mutya? Era Kibuye. Kibuye era nali ntambula ne musisinkana eyo wansi. Ng'otambulamu biryo? Nga ntambulamu byange nga naakakomawo n'aŋŋamba ggwe nga wakogga wabaaki? Ne mmugamba byonna ebyaliwo. Kale tugambe ng'omuntu akusaasidde. N'agamba kati oyagala nkuyambe ntya? Bwo obuugi yakusasulanga luli? Yansasula nga teyandyako kya bwereere, sijja muwaayiriza. Teyandyako kya bwereere ne bwe twali twagalana talina kye yatwala eky'obwereere. Naye obuzibu bwa kufuna lubuto. Kati obuugi bwakuleetera omusajja? Obuugi yakomawo. Mukomawo ebintu byange nali era byonna nabireka, jjukira nga saabitunda nabiteesa amafulasika gange nagateresa, sigiri zange weeziri. Bwe yampangisiza ennyumba eyo wansi wa kalenda ebintu byange ne mbisolooza buli gye nabikola ki? Gye wabireka? Gye nabireka ne fulasika zange buli kimu. Ne nziramu buto ne ntunda obuugi. Mu kitundu kye kimu we nali ntundira era nga nziramu musisinkana era nga ntambuza buugi. Bwentyo. Noddamu n'otambuza obuugi. Ne nziramu ne ntambuza obuugi ng'era bwe tweyagala n'omusajja. Naye ng'ajja eri gye yampangisizanga ennyumba. Nga gwe togenda wuwe? Aa ng'ewuwe sigendayo nga naye mpulira agamba alina omukyala naye nga nze simanyiiyo. Naye nga yagambirawo nti alina omukyala? Yaŋŋambirawo nti alina omukyala. Naye ng'omukyala simulabangako n'ewuwe sikola ki? Tolamanyiiyo. Nga naye mmanyi nga mbuulira bubuulizi luguudo lw'akola ki? Lw'akwata. Ng'akwata luguudo ki? Akwatanga ku Ntebe Road. N'aŋŋamba avira alina eyo gye yayogera eyo. Bayitayo batya? Waliwo gye yayogera eyo gye yali abeera. Naye mukwano gwe yali amanyiiyo. Mukwano gwe ye omumanyi? Mukwano gwe yali mmumanyi ne kati mmumanyi. Ne waali amumanyiwo? Eh, mmanyiwo. Kati lwaki mukwano gwe takusitula n'akutwala ew'omusajja? Yaŋŋamba okunsitula n'antwala. Yagamba? Yes. Naye ebizibu ebiriwo essaawa zino lwakuba nti ndabika nze ŋŋaanye okukikkiriza. Alabika omusajja yaddayo ewaabwe. Ewaabwe? Kuba mmala omugamba nti mmaze okuzaala kuba we namugambira nti ndi lubuto twali twagalana nga sirabamu buzibu bwonna. Naye we nali okwogera nti ndi lubuto lwe waava obuzibu n'ataddamu yadde okwogera nange nga takyayagala kumanya binkwatako n'aŋŋamba oyo omwana wuwo nze si wange ggwe amanyi bwebityo nga ebigambo bingi ebimu sisobola nabyogera. Walinayo omwagalwa omulala ng'ogyeko ye? Saalina, saalina mwagalwa tankwatirangako mu bwenzi era ne bw'eba ssimu yange nga ŋŋamba essimu ne bw'eba evuze ng'evugidde wano nga gaakwata essimu eyo ng'omugamba bano bakasitoma era ng'ogiteeka mu loud n'okwata essimu n'awulira bwe bityo. Ki ky'otegeeza nti no alabika yaddayo ewaabwe? Anti gye yali abeera mukwano gwe yaŋŋamba nga mmaze okuzaala yali akyalimu wano ng'amulaba kuba nange nagenda otuuka okuzaala nga nkola ki nga mmulaba naye nga si buli lunaku nnyinza okutambula oba mu weeks nga bbiri ne mulabamu omulundi gutya gumu oba n'omulabamu emirundi ebiri si buli lunaku nti osobola ommulaba kuba yali ayitamu buyisi nga wano takolerawo ng'ayitamu buyisi naye yakendeeza okujja okuva lwe nafuna olubuto. Omusajja ono yali afaanana atya? Omumanyi amannya? Yes ssebo. Y'ani amannya? Bamuyita Agaba Bashir. Agaba? Agaba Bashir. Abaana yabatuuma amannya? Abaana bange tabalabangako yakoma kumanya nga mbazadde era kwe kwali okusemba nga mmugamba nzadde abaana bali basatu naye tetulina ssente za ddwaliro kuba byali biwanvu nga ne wano sinagenda mu ddwaliro kuba namugambanga namugamba olubuto lwange lugejja nnyo neetaaga okugenda mu ddwaliro n'aŋŋamba nkole ntya nakugamba oyo omwana si waki si wange oyo omwana wuwo ne mmugamba wange nga lwaki wange nga twakikola babiri saakukaka nange tewankaka twali bantu bakulu n'agamba nze nkugambye kale kwegamba. Nayolesa nangamba, omanyi lwaki nadduka gy'oli? Kuba nze simanyi olina ebisiraani. Nekyogera yayogera ebigambo bingi, sigamba waliwo amanyi obujulizi, kuba abamu balowooza nayogeranga bubi ku ssimu, naye nga bwemba ngenda omukubira essimu mbaako ne gwendi naye ne mugamba, ogwo ojja kumpuliriza ebigambo byenkola ki, byenjogera, oba njogera bubi oba njogera bulungi. Okitegeeza naye omusajja wamuyombesanga? Siyombangako, siyombangako, wabula nga ng'otya n'okumukubira amasimu, kubanga ebigambo ebigenda omufubutuka nga tobikkiriza nti yabikola ki, yabyogera, ng'ayogera bubi bubi nnyo, kuba bingi byayogera ne bye sitasobola kwogera wano. Linda, ye we yakubira yagambanga ki? Tankubirangako. No, ngamba wamukubiranga, bwe mwayogeranga ku ssimu ye yagambanga ki? Bw'aba tanvumye, omwana aba wange si wuwe, omwana wuwo si wange. Kuba we namukakanga nga ng'ateekawo ekibeera nga ebigambo bingi ebyo ebyalinga, naye nga nina n'abajulizi abasukkawo abamu nga mbagamba, kati kamukubire nga wooli owulire ebigambo bye ŋŋenda omugamba, mmalirize essimu ombulire oba njogedde bubi oba muvumye, ojja kumbuulira owulire ebyo byakola ki. Byakuddamu. Byanziramu. Bwe mmaliriza essimu nga mugamba, njogedde ntya, ani mukyamu? Bagamba, ye omusajja gwe wafuna watomera, ye omusajja gwe nafuna. Omusajja ono yali afaanana atya? Yali mweru, yali musajja Munyarwanda, yali Munyarwanda. Gw'oli muki? Ndi Muganda, naye nze nga nze tribe yange entuufu siri Muganda, kuba mpulidde Buganda. Maama wange ye Muganda, naye maama yaŋŋamba taata wange muki, Munyankole. Mumanyi taata mweru mwanvu, naye obuzibu bwe nnina nti waki ntankana eggwanga lyange, nze ndaba ndi muddugavu nnyo ku baana ba taata bonna beeru. Kati n'ogamba otya? Ne mugamba, ndabika nange ndi Muganda, era nze neeyita Muganda. Teweekakasa nti taata we yakuzaala? Anti ndi muddugavu nnyo, bo bali beeru. Taata we yakwegaanako? Tanneegaanangako. Gwe lwaki weebuusabuusa? Anti kati bwe ntunuulira bwe nti simanyi. Gwe maama we yakugamba oli ekitaawo, ne taata wo takwegaanangako? Tanneegaanangako. Naye gwe mu mutima ogamba Anti ndaba baganda bange bonna, kale omanyi lwaki njogera ebintu ebyo? Baganda bange mu taata bayogeranga bingi nga tuli bato, nga bo nabalabanga bwe toli muganda waffe, baganda bange, naye si taata nga yabyogera, nga bo be babyogera. Baganda bo bonna beeru? Baganda bange bonna beeru, naye nalabamu abaddugavu babiri, naye nga singa nze. Gwe naawe obuddugavu bwo weetya? Nze ndi muddugavu nnyo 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 okusinga ku bo. Bo ba brown abalimu abaddugavu. Birungi. Wangi. Kitaawo tannakwegaana, teweebuusabuusa, lindako amala okyogera, olyoke otandike mu mutima ogamba, naye nange neerabirawo ng'obuddugavu bwendiko si bwa kitange, naye tannaba kwegaana, gwe oli mu kubuuza olabika si yakuzaala. Bazadde bombi bakyaliwo, ate bakugamba ekituufu. Kati kino omusajja ekyebisiraani kye yagamba, gwe wakitunuulira otya? Oba kyali kyakwekwasa, kuba yaŋŋamba emabegako twali twagalana, wali wa mikisa, naye kaakati oli wa bisiraani. Ne mugamba, ebisiraani bijja mmaze funa lubuto, lwaki wali emabega wonna obadde toŋŋamba nti nina ebisiraani? Bw'atyo ne mugamba, kaale, ne mugamba, naye amazima gagenda kukeera ku makya gazuuke. Ne mugamba, ne zino essimu ze nkukubira, nze nzikukubira essaawa zino, naye bujja kukya ku makya naawe onnoonyeeko, naye nga bw'ompisizza nange nja kukuyisaamuko olabe oba birungi by'obadde ompisaamuko, kuba yanjogerera ebigambo bingi bingi nnyo nnyo. Ogambye omanyi bakwano bo n'omusajja, lwaki tomwesibaako mukwano gwo n'omusajja? Mukwano gwange yali kuba mukwano gwe mukwano gwange, mukwano gwange yaŋŋamba nga nzadde, naŋŋamba, naye okimanyi nti bbaawo sikyamulaba, naye nga luli yaŋŋamba ŋŋenda mukutwala newaka we, nja kutuukawo ndabewo nkutwaleko ewaka we, naye ye yankakasa n'agamba, naye omusajja alabika takyaliwo, ne we yali yakola ki? Yasenguka. Yasenguka, naye omusajja sikyamulaba, n'essimu tezikyakola ki, tezikyayitamu. Naye ate nga baali ba mukwano. Ebyo ebyali. Gwe naawe esimu wagikubako? Esimu nagikubangako nga teyitamu. Kati omaze ebbanga ki ng'omukubira takuwa teriiko? Okuva lwe nazaala, nali mu ddwaliro ne mukubira nga nakamala okuzaala, nga sina nakuva gye nzaalidde. Ne mugamba nzadde abaana basatu naye omusaayi gunvuddemu mungi, twetaagayo ssente z'amacupa g'omusaayi. Ne mugamba nzadde abaana basatu, babiri bawala omu mulenzi. N'aŋŋamba kaale, kye kigambo kye yaŋŋamba. N'ava ku ssimu. N'ava ku ssimu, essimu n'ezikira. Okuva olwo? Kati ssaawa zino buzibu ki nga tunagera ku buzibu ki? Wabatwalako ewa bajjajjaabwe, wa maama wo ne taata wo? Nazaala ne jjajja wange. Twali ne jjajja wange mu ddwaliro kuba nazaalira waka. Jjajjaawo abeera wa? Abeera Gomba. Abeera waka kati nze ne mugamba kanzireyo e Kampala. Nja kuyiiya nja kuddamu nkole. N'aŋŋamba n'abo abaana n'aŋŋamba naye okyali mubisi ne mugamba jjajja saagala kufuukira mugugu gy'oli. Saagala kufuukira mugugu. Si mwe mwantuma okugenda gye nnakola ki? Gye nagenda. Ka ŋŋende mboneebone n'ensi yange nja kutoba nga bwe nsobola naye nja kukola ki? Nja kuwangula. Bwe ntyo ne ntambula ne mugamba naye baganda bange basooke bankwatireko kuba balenzi bankwatireko bandeetereko mu kibuga abaana sisobola bakwata mu takisi. Era ssente ze baali tusoloozezza mu takisi waliwo eyazituwa mu takisi nga tugirinnye tuva mu town mugundi mu ddwaliro ze zankomyawo e Kampala. Be baana bo abasoose? Abaasooka baabuuka nabo baali balongo. Baali balongo nabo baabuuka baali bawala. Bombi? Bombi. Baabuuka. Olubuto lwo olwokubiri ozadde basatu? Ne nzaala owookubiri omwana. Naye oyo omwana jjajja wange y'abeera naye. Kati ye taata w'oyo omwana ye ye oli naye? Ye omanyi gy'ali? Ye ssebo. Era omulabirira? Naye emabegako naye namuzaalanga bano b'obalaba naye yali tamulabirira. Yali tamulabirira naye essaawa zino mba muwaayiriza. Agezaako? Agezaako ampaayo ky'asobodde nga ye nange ne nnyongerezaako. Naye yasooka beegaana? Yasooka gaana mulabirira? Ye mu kufuna olubuto teyamanya nti oba nafuna olubuto ne ŋŋenda ne nzaala namuleetera mwana. Naye era ne bwe namuleetera omwana yadde yasanyuka naye teyamulabirira. Omwana amulabiridde ng'atuuse okutuma. Osobola omutuma ku luzzi. Omwana alina emyaka emeka? Omwana alina emyaka 10. Oh, 10 kati. Ate atandise omulabirira ng'awulidde nti nagenda ebweru. W'atandikidde okulabirira omwana. Nga kiki ky'otegeeza? Simanyi. Kuba era yali ayagala tuddemu twagalane. Anti ye alowooza buli agenda ebweru afuna ssente. Ye ndowooza ye. Kati ssaawa zino amulabirira takimanyi nti ssente tolina? Takimanyi nakimanya nti sirina nti n'ekyokulya kimbula. Bw'akitegeerera? Simanyi yamanyi. Naye nga takimanyi kuba mmanyi okukweka ennaku yange eri abantu. Oli n'akuba essimu ne mmulaga nti ndi musanyufu nnyo naye nga siri musanyufu. Bwe kityo bwe kibeera. Kati obuugi waddamu obutunda? Obuugi nandibadde njagala okuddamu obutunda, kansa eyoola abantu n'ekifo kyambula. Kati ate n'abaana bangi ne bw'ogamba okubeera kuba waliwo eyanfuniddeyo omwana mbeere naye nga mmusasula. Waliwo eyampaddeyo. Gwe naawe tolina kyoli ate olunda mbwa. Kati omukozi bakufunidde waaki? Nabadde mmanyi nti ngenda kufuna omuki omulimu nze ntandike okunoonya omulimu ogutubeezaawo n'abaana nga nina abakola ki? Abalabirira. Annyambako nga nze ngenda ne njiiya ssente kuba tosobola kuyiiya ssente nga n'abaana bo balina awo. Afazaali ofunayo abasigaza gwe n'ogenda n'oyiga ssente kye nali mbaze. Naye okuva lwe yajja omulimu ngunoonyeza nagwo gugaanye. Kati ono abalabirira asigaddewo oli omukyala gw'ogambye gw'obeera naye? Ye ssebo. Omukyala tewamwongedde mugugu mulala? Omukyala ye yansaba. Oh, ofune alabirira abaana ogende onoonye omulimu. Yaŋŋamba, ye yaŋŋamba jangu nkusuzeeko. Kaakati olunaku lwe yaŋŋamba jangu lwe nali ŋŋenda ewuwe nali nnoonya amata g'abaana waliwo eyali angulidde amata g'abaana eyo gye nasanga omuwala oyo. Ne mbagamba bamumpe nga bamuzza mu kyalo ne baŋŋamba onoosobola omusasula? Ne mmugamba nja kugezaako ŋŋenda kunoonya omulimu ye ajja kunsigalizanga abaana nze ŋŋende nnoonye ssente. Nja kuba mmusasula. Agaba yali akola mulimu ki? Yali muzimbi. Oh, bano abazimba amayumba nabo nga batambula nnyo. Luli wabeera ne sayiti e Kampala, luli agirina wa wa. Gwe n'agamba mwamala bbanga ki nga mweyagala? Lyali bbanga ppanvu, naye wano we nafunira olubuto teryawera nnyo. Teryawera nnyo, teryali ppanvu nnyo. Kuba we nafunira, omwaka gwennyini gwe twatandikiramu gwe nafuniramu olubuto. Kitegeeza olubuto myezi 9, gattako ne kati bali mu myezi 3. Byonna nze mbaddewo, nze maama, nze taata, bonna nze neebeereddewo, talina wambeereddewo. Agaba ye yatoolako ebibye n'adduka. Byonna nze neebeereddewo. Naye ngezezzaako okunoonya omulimu, buli we nnoonya omulimu gumbuze. Ate waliwo mukya ku makya nga temulina kyakulya. Naye nga n'eyakuwa ennyumba tosobola mugamba nti tetulina kyakulya. Sorry, sorry. Ah! Kati saawa zino onoonya mulimu, onoonya ne taata w'abaana. Kati taata w'abaana bw'akomawo n'agamba alabirire abaana, oli kiri okay? Saawa zino wabula nfuka singa kati kulabirira abaana bange, kuba sikyalina ssuubi nti oba naddamu. Anti ayinza okukomawo nga yeekubye mu mutima n'agamba kandabirire abaana. Sorry, tokaaba. Singa omanyi obuzibu bwempitamu. Abaana ne balwala nga naawe ekyokulya tokiyina. Ne bakkaabirira nga naawe oluusi oli mulwadde. Sorry, tokaaba. Ogambe bannayiba sirina kyakulya. Wooli bakusuza ne bannayiba ate n'obatandikirawo. Sorry, sorry. Mukulu agaba yonna gy'oli, n'oba toyagala kubeera na mukyala, naye at least esindika obuyambi, ndowooza kye kisinga obukulu. Kati mukyala tomwagala, we yamala okuzaala tomwagala, naye ndowooza muyambeko ku baana. Wali ogambye muzimbi? Muzimbi. Eh, agaba omuzi abamanyi agaba nga muzimbi, muyambeeko mukyalo ono. Natandikirawa? Ah! Abaana teyabatuuma mannya, abaana Tabalabanga nako. Tabalabanga nako. Mukama Katonda. Oh. Okay. Bambi. Myezi 3. Balina emyezi 3. Kati bo bazadde bo bamanyi nti wazaala? Maama wange akimanyi, era nolwaleero eggulo nabakubidde namugamba, maama munyambe munsindikire ku mmere ey'okulya, ekituufu sirina mmere, kuba maama akimanyi simala gakubakuba simu. Saagala bateeka ku bunkenke. Oli nabwakuba nga ndi bubi, mugamba ndi bulungi. Naye bwe ndaba kisusseeko, oluusi nkubira muganda wange omulenzi. Ate naye saagala mutikka mugugu. Nemugamba nyamba, kati ennaku zino babadde balwadde, nemugamba musawo ninamu 10,000. Tetulina kyakulya, abaana balwadde, adduka na musaayi. Abaana. Nemugamba sirinaawo ssente. Babadde babiri nga baddukana, naye ng'omu addukana omusaayi, addukana black, nga simanyi kimuluma. Nemugamba bw'oba gwe olinawo ku ssente nyamba, naye sitera mukubira ssimu, ne bwankubira naŋŋamba anyambe, nemugamba nedda nina, naye nga mba siyina, mba saagala mutikka mugugu gutali gugwe. Tukoze tuti. Egomba waneneko ena osobola olimira? Ffe tetulina bibanja nti nina we nsobola okulimira nze nga nze. Tetulina. Kuba ekyo ate mbadde manyi singa kyandibadde kyangu. Okuggyako ng'opangisizza bupangisa ew'okulimira, naye w'ogamba nti ewammwe tetulinaawo. Kuba ne maama w'alimira ebiseera ebimu naye apangisaawo bupangisa. Ne maama abeera Gomba? Ne jjajjaawo Gomba? Jjajja wange Gomba. Eh. Ng'olabye. Ssaawa zino omuntu yenna alina akuwa omulimu weetaaga ssente. Neetaaga ssente kuba ekyokulya kibula, abaana amata, nze sikyafaayo oba ndidde ki, kasita abaana bange bafuna amata naye nabo bamanyi olunaku ne gakola ki, ne gaggwaawo. N'ogamba kati ngenda kukola ntya? Bwe bityo. Ate baba bakaaba kasita baba nga tebakkuse, baba bakukaabirira. Kitegeera kati banaye tunoonya ku buyambi tuyambeko kubanga mukyala wuuno nange namusanze busanzi eyamundaze abakola climax ne baŋŋamba mwe mukola ku zi program omukyala wuuno wano jjo nakusanze tolina baana wabadde obaleseewo? Abadde mbalekedde omuwala era nga nnoonya mulimu, nnoonyereza omulimu bbanga ppanvu era nasangako wali ssenga Nantume ne mmugamba njagala mulimu kale nga bwana gundi ku muziki ku luguudo ne mmugamba nnoonya mulimu naye tetwayogera nnyo biwanvu oba kumanya abaana benkana batya bwe bityo. Naye nze ndowooza alowooza nti oba abaana bakulu. Oh, eh. Nange bwe ndowooza naye ng'abaana bakyali bato. Eh. Omuntu ali eyo tuyambeko buyambi. Omusajja yamufunisa olubuto teyaddamu kulabika. Kyebagamba akadde ennyuma katta. Wakomawo kampuni ki ezaali zikututte eyali ekututte ebweru eyabba ssente zo? Kampuni ku luno bwe nali ŋŋenda agenti eyantwala nkuntwala bwe natuuka eri n'ampa ofiisi. Ofiisi. Nze nagenda namusasula ssente nga nze bwe natuuka eri n'ampa ofiisi, ofiisi eyantwala bagiyita ya Zainab. Ya Bannayuganda? Mulimu Bannayuganda bonna mwebali. Mulimu obugundi bwa njawulo, bu ofiisi bwa njawulo naye nze owange yali mugundi. Bano bano butono Ethiopia, aba Ethiopia ye yali bboosi wange. Ah, ssente zonna n'azibba? Teyampa n'essimu byonna n'abitwala buli kimu ekyange sirina kye nadda nakyo wabula olugoye lwe nalimu lwe lwokka buli kimu yakitwala. Kuba era bwe nali nkomawo sirina kye nadda nakyo nga bw'ondaba bwenti era bwe nakomawo nga saali sambadde bwenti naye nga bw'ondaba nti sirina kye nnina, sirina ssimu bwe nakomawo e Uganda. Ono omusajja yakublockinga ku blockinzi oba? Musajja ki? Taata w'abaana. Teyamblockinga si nze nzekka amukubidde ku ssimu. Nnamba nnyingi muganda wange naye amumanyi. Beemanyi? Ee namumulagako naye buli omu amukubira ku ssimu teyitamu. Ekitegeeza ekintu mwali mukitutte ku level ndala ne baganda bo baali wadde otandise obbamulaga. Nze namulaga nga wadde nali simanyi babe kuba nze nali mmanyi kuba nze nga nze nali nsazeewo nti ka mbeere naye naye ye n'andaga embwa. Soma ennamba yo ey'essimu tulabe oba tomanya munnaawe obuyambi. Ayeetaaga omukyala ono ndowooza bajja kukubirako eyo ennamba y'essimu gy'onoobawa. Y'essimu yo ebeerako? Essimu yange ebeerako. Gibasomere. Essimu yange eri 070 32 96 242. 070 32 96 242. Okay. Ayetaga omukyala ono oba olaba egundi eno nga oyagala okumuyamba bambi tokuba ku ssimu yange mukubire direct akubuulire oba wamuyambako omuyambeko nze ogwange njagadde kulaba nti bambi musobola okumuyamba alabe nga embeera ekyukamukko ng'embeera ekyukamukko yo gyali kuba ebintu si byangu ku sayidi ye nga bwe muwulidde. Amannya ye Birungi ani? Birungi Jane. Birungi Jane. Birungi Jane. Ate oyinza okuba ggwe weeyawula ku taata wo ng'ofunyemu kiri embeera eri. Kale nze sikuze ne taata wange. N'obutakula naye era tekigaana kugenda n'omulabako. Nali mmulabyeko siga nti sigenda just nkugambye sikuze naye. Naye Anti ngamba ne ng'ogendayo kakati. ne mmulaba ne mukulu. Ne ku ssimu twogera. Tetwogera bubi twogera ne ku ssimu. Ne mukulu mbadde ŋŋendayo ne mmulaba ne mbeerayo ennaku nga ssatu ne nkomawo. Abeera sayidi ki? Abeera eyo Mityana gye wali Golodi. E Bukuya. Gy'abeera eyo sayidi. Kati ye tosobola kugendako n'obeerayokko ewa muzeeyi n'omugamba muzeeyi kasooke ngire abaana bano bakuleekulemu ngende ngiye. Obeereko ng'omwaka gumu. Muzeeyi nakimutangazaamuko ne mmugamba muzeeyi mbadde njagala kujja mbeereyo n'abaana. N'agamba onoomalako otya naani ekyokulya tewali buli kimu nga nkimugamba. Ne mugamba mbadde njagala mbeerekokko n'abaana bange eyo n'agamba ekisooka n'ekidomola ky'amazzi bwe tuli tukigula kya nnusu lukumi onoosobola okugulanga amazzi ago buli kimu kya ssente. Muzeeyi wange abeera yekka. Talina mukazi. Bw'atyo bwe yaŋŋamba. Oba kanzija lisi n'abeera ku kyalo n'enjiya naye nga at least wembeera sipangisa nga ndire muzeeyi wange. Naye nga nze mu mutima nali neeteekamu ekintu kisaagala kutawaanya muntu yenna. Nze ekyo nakyeteekamu nti oba ebutoli na nsi yange ndabe gy'enankasuka n'abaana bange naye nga sibalese mabega. Anti kati ate olaba ky'oliko. Kuba nina nze kwendabira maama wange ndaba nga maama yatukuza ate nga twali bangi nga maama waffe ye maama ye taata. Maama yatukuza. Kati nga ndabira ku kya maama kye yatukolamu oluusi maama n'omugamba maama n'agamba abaana baleke mu nnyumba oba obaggaliramu balekemu nga bakkuse genda onoonye omulimu. Ate ekyo nakyo tekikkirizibwa mu mateeka. Nakyo tekikkirizibwa. Ne mugamba maama gwe watuzaala nga tuli omu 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 naye ate bano bali basatu bazibu. N'agamba kati gwe amanyi yiiya ekiddako nga ggwe kola ky'olaba nga kigenda kukuyisaawo. Kati tolina kyakulya amabeere bo byonna ndabira ddala. Munnange Katonda y'atubeezaawo bwe olukya lw'obala olukya lw'obala. Oyo asobola n'okujja ewuwo kubanga ebisinga mu nnyumba nabitundamu. Nali nga bw'omanyi ennyumba y'ekiwala nali nasetinga ennyumba yange lwe nagenda ebweru nga nkoze bizinensi yange ssente ezisigadde ne nsetingamu ennyumba yange. Naye byonna mbitunze bikoze ki? Nasigazaamu kitanda. Kyokka. Ku bye nakolerera ebweru byonna nasigazaako kitanda ebisigadde byonna nabitunda. N'omufaliso kuba n'omufaliso saagutunda. TV byonna nabitunda, kapeti, ntebe byonna nabitunda. Natundangako kimu kimu. Na katusabe Mukama bikyukemukko kubanga era ebintu si byangu. Tusabe Mukama bikyukemukko. Era katusabe naye waliwo w'otuuka n'ogamba Mukama oba nze nakola ki? Kuba ne bw'ogezaako n'ogamba bagamba Katonda ayamba yeeyambye n'okeera ku makya n'onoonya omulimu ne gubula. N'ogamba yes Katonda wandigumpadde afazaali n'ongezesa ne ndaba oba nnaakola kuba mmanyi nti nsobola okukola. Climax wali osinze kusaba mulimu? Waliwo nali mpitawo kati nga nina omwami gwe mmanyi awo wansi kati ne nsooka ne mpitawo ng'era njagala mulimu ne mutunuulira bwe nti ne nzijukira nti mmumanyi namulabangako edda nga ntunda obuugi naye nga mmumanyi erinnya nti ne ŋŋamba oba ndabye bubi ye ye. Kuba mbadde era ntya okukyamawo, naye nga baŋŋamba nsobola okugenda ne ngezesa ba tiktoka, naye nga ne bw'onoonya ani tosobola mukola ki? Mufuna. Osobola n'okola ki? Ne bw'onoonya omuntu n'obagamba nze sirina smartphone, ŋŋenda banoonya ntya? Baani? Oli ng'agamba noonyayo tiktok omu akuyamba ojja kufuna omuki? Omulimu. Ne bw'onoonya nga tebakuyamba, oli takwata ssimu yo, olumala okuvuga bw'eti ng'akuteerawo mu black list. Nga takuwulidde na kuwulira. Kati nange wadde omanyi ngenda kuteeka mu black list. Nange era bwe wayogedde ne ŋŋamba n'oyo amaze kwogera era nsuubira naye agenda kukola nga bali bwe bakola. Era nkukubidde essimu nga sirina kye nsuubira. Ng'omanyi na ku black list nze dda. Ojja kuŋŋamba olina ebikutte bw'otyo n'enkya bw'otyo ne luli bw'otyo aba BBS waliwo gwe neegayirirako n'aŋŋamba ate bafulumizza sitole bangi. Gw'olaba ngezezzaako. Wamwegaana n'agamba ki? Yali asezaawo okunnyamba. Naye bwe yatuuka nga ndaba tannyamba. Ne mugamba munnange nzigyeyo, n'agamba alindamu naye nga talina issue gy'awa. Olwavaamu n'aŋŋamba waliwo sitole gye twata eringa eyiyo tugirinda ekole ki? Etambule. Then tukuyambe. Nze kale naye kati guweze omwezi nga gumu n'ekitundu. Ne ŋŋamba oba sitole tetambula gwe omulemerako. Kati nali ntambula ku street oli n'aŋŋamba kwata zino 2000 ofune omuntu gw'oziwa agule data akunoonyeze simanya Sheila Price ne mugamba y'ani. N'agamba gye bali eyo bayamba bw'aba amufunye asobola okuyamba ne mugamba nkubuulire bw'oba olinnya ba tiktoker bo baleke kuba babandagiridde ngezezzaako ne bakulagirira ani Bruno K ebikoze Lili Pazo bonna mbagezezzaako amazima. Obakubidde? Buli gwengezaako namba zaabwe zonna nziina. Ani azikuwa ozijjawo? Abalina amasimu amanene. Bakuwa enamba zaabwe? Kati nga bwe najja w'oli ne baŋŋamba nti gundi kati gundi gwe bagamba tomumanyi na mu face. Nga kati nga gundi we yampise wali n'aŋŋamba waayi sooka ojje. Nga tomumanyi na mu face n'omuntu gw'onoonya tomukola ki? Tomumanyi. Tomugamba baŋŋambye ŋŋende kugundi ku TikTok nja fune ki ennamba ye. Ogenda ogikubako ng'eyitamu oluusi eyitamu tekola ki? Teyitamu. Bw'etyo bw'eyitamu oli takwata ogenda okuddamu ogikubako ng'egamba ennamba busy. N'okita siremerako. Simanyi kuteeka bantu ku bunkenke. Kulemerako. Bwe kigaana nga nkita nga ŋŋamba Allah bw'ati bw'ageze. Tunaalaba ekinaddako. Kati tulabe tumanya munaye Mukama enamba y'essimu ze ngenda giteekawo tulabe Mukama bw'anaakuyambira. Ekisinga obukulu okumuwaayo akasente si kibi naye ate okumuwaayo akalimu n'akola ng'omusasula buli mwezi ndowooza ky'asinga okwagala asobole okulabirira abaana kuba oli okuwaayo 30,000 oba ogenda girya giggweewo naye omulimu teguggwawo oba ojja kujjawo ezibalabirira buli lunaku. Naye nga gwe oli mukozi? Nze ndi mukozi. Omulimu gwonna oguzze ojja kugenda nagwo? Nja kugenda nagwo nja kukola naye nga kasita guba ojjukira ogw'awaka tosobola gukola. Ogw'awaka Tosobola gukola kasita guba nga si gwawaka naye njagala omulimu nga ŋŋenda ne nkola ki? Ne nkomawo. Kati nogwa era basobola okugamba nti jangu ga emisana okola awaka then olweggulo oddeyo olabe ogire abaana bo. Tosobola. Omanyi lwaki? Nsaasira omugongo gwange nti eri mba nkutamye ewaka emirimu gyonna nze ngikola oli annyambako buyambi kwoza ngoye buli kimu nkyekolera akuyambako buyambi kati bw'ogenda okukola ewaka ate nawe okutama kwoza ngoye kitegeeza ogenda kulwala ne kati omugongo gukuluma oluusi totuula bw'otuulamu ogenda okulya nga gukuluma ne bwe weebaka nga gukuluma kukola nnyo tegunnaba gguma. Mba njagala omulimu nga gwa kuyimirira afazaali. Oba kutambula tambula oba gona omulimu oguba guzze nga kale nga sigenda kubeera wansi mu kifo kimu okumalawo essaawa nnamba nti okuba oli mu kutama kwoza ngoye oli ku ssaawa bbiri oyoza ngoye. Nsobola okukola. Okay. Kale katusabe Mukama tulabe ekinaavaayo. Kinaaba kivuddeyo kyonna tulabe we kinaatuukira.